Gwewe nangu ina mkwano gwo mitundu byengendo okusoma oyina okubasabira oyina okubakubirako babuzo baba kyali balamu obo ina mkwano gwe fujeira kalba mukubireko obo ina mkwano gwe fujeira diba mukubira omubuzeko obo ina mkwano gwe fujeira kurofakan mukubire omubuzeko obo ina mkwano gwe fujeira city center mukubire omubuzeko obo ina mkwano gwo naddala abasingira ddala ababeera ku mwalo mwena mmanyi we fujeira ku beach abo bo bakubire babuzeko nesubira togenda basanga balamu bazombeyaga zikunta abasajja bano bazimba bulungi ekibuga bakiplaningira bulungi naye engeri enkuba gyemala emyaka ena etaano tetonye oluusi netonya netonyayo bumirimita butono bagenda nebeerabira okuplaningira amazzi gano ne bazimbanga bwe basobola kakati ebitundu nga fujeira ebiri wansi ennyo nga betunudde mu ocean kiyanja namayanja bigenda nebyesanganga enkuba bwetonya neyongera amazzi mu nyanja amazzi agali ekisesi gonna gajja mu bantu tunuulira emmaali y'abantu bwetokomose emmaali giveeko naye obulamu bw'abantu engeri yo eyi gye babikirira tebajja kubabuulira abafudde eryo lyolaba lyato netulaka z'amagye zinoonya abantu so musabire ku bantu era mubakubire mubabuuzeeko naddala abalina mikwano gyabwe fujeira mukama abakuume.